Nsaba okitegeere nti bwolikolagana ne Katonda ensi ejja kutunulira bubi kubanga ogidduseeko. Luno olutalo lwa myoyo. Katonda ayagala omwoyo ogwo gulokolebe gudde gye gwava. Setaani ayagala ozikirire naye okusalawo decision. Ate bw'okola decision tobeera kirumira mpuyi bbiri. Lokokera ddala. Wabayo kyoyonoonye oba kyokoze ekyosobezza ng'omuntu abantu twonoona tusobya weenenye maaso ga Mukama naye todda mabega. Weenenye mu maaso ga Mukama naye toddanga emabega. Kkiriza Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira ate nkuweerera amagezi teweesembereza kibi kubanga Katonda asaasira. Sitaani tomuyita muzoole nnyo. Olunaku lwali kuyingiza lwogi lwe likwata omuliro. Wabivaamu oddayo ku kimaki. Kale ekiriba kya nnaku bwe baligamba nti mulokola giiriddemu. Gukwokye ku nsi ne mugeyeena. Owulidde? Lokokera ddala.